Omuyimbi Vinka bwe yabadde wali ku Galaxy FM ng'aligenda maaso n'okola interview. Ono nno yabuuziddwa ekibuuzo nti muyimbi ki, muntu ki, munnamawulire ki eyali amukoze ekintu ne kimunyiiza n'awulira ng'ayagala kumukuba oba kumukwata amusibe. Ono teyeridde ntama, yategeezezza omuntu oyo n'ategeeza nti yali munnamawulire era ng'oyo yali Kasuku. Yabadde akyagenda mu maaso n'okuddamu ebibuuzo nno, awo nno Litojjo n'amubuuza, ogambye Kasuku ko ye nti ye, ko Litojjo nti oyo Kenzo yamukukubira. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko eyo emabega ennyo, Kenzo yatabuka ne Kasuku era okukkakkana nga beekutta amataayi. Kasuku yali agenda kumusibya wabula ne babituulamu ne bakkakkana. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo vidiyo endala. Kweno channel ze nkuwa buli update yonna. Omuyimbi yakoze interview, yafulumye wabweru wa Uganda, yagenze kuyimba, apostinze eki, byonna ku page eno oba channel nja kuba mbikutuusaako. Gwe ky'oba okola subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, ate era oteekeko notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mweraba.